mwabada kwe kumira kumukuta kwa Uganda Lifestyle nziseke wa Murashidi akati wubos yasobodde okufulumya ebibyava mu kubala abantu mu bujjuvu mumbeera eno ogenda kubeera nga mbikuyitiramu mpola mpola nawe omanye butya eggwanga lya Uganda we liyimiridde kati nonno mu kubala kwabwe bakizudde nga Uganda erimu abantu obukadde 5,519,217 era nga bane nonno beeyongeddeko okusinga kw'okwo okubala okwaliwo wakati wa 2014 kati muneeno mulimu abasajja obukadde 25,566,736 by'ebitundu 47 ku buli 10 ate abakyala bali obukadde 24,338,688 gwe mugatte ogw'ebitundu 53 ku buli 10 kitegeeza nti abakazi bangi okusinga ku basajja munonono ng'abaana bakola ebitundu 5 ku buli 10 ate abo abali wakati w'emyaka 18 n'emyaka 3 nga bakola ebitundu 23 n'obutundutundu 5 ku buli 10 kati abali wakati w'emyaka 31 n'emyaka 59 ebitundu 21 n'obutundutundu 5 ku buli 10 ate abakadde waggulu w'emyaka 6 bakola ebitundutundu 5 ku buli 10 ate mu ggwanga lyonna mulimu amaka obukadde 10,6,9,913 nonno muneeno ababeera bokka be basinga obutono ate ababeera ababiri nabo ne baddirira kussa abasula abasatu then abasula abana nabo ne baddakaawo so nga abasula 5 n'okudda waggulu be basinga obungi guno gwe muwendo gw'abantu abajja mu bibuga eby'enjawulo okusobola abanga bakakala emirimu gyabwe mu kibuga Kampala abantu obukadde 2,513,710 be bajjamu mu Arua abantu 44,504 Mbale 337,016,026 ate Jinja 337,013,134 Masaka 337,028,485 ate Mbarara 337,029,94 Gulu 337,018,088 Lira 337,045 Soroti 222,698 ate Hoima 219,975 Fort Portal 217,609 Abantu muzikirize ez'enjawulo nga banene abagoberera Kristu bakola ebitundutundu 84 n'obutundutundu 3 ku buli 10 Abayisiraamu ne bakola ebitundu 13 n'obutundutundu 6 ku buli 10 ate abenzikiriza endala ne bakola ekitundu kimu n'obutundutundu 7 ku buli 10 Abasawo b'ekinnansi bakola akatundutundu kamu ate abatalina nzikiriza yonna ne bakola obutundutundu 2 Abakiriza muzikiriza w'Abakatoliki bakola ebitundu 37,744 ate aba Church of Uganda Protestants bakola ebitundu 3 ku buli 10 Abalokole bakola ebitundu 12 n'obutundutundu 7 Abayisiraamu ne bakola ebitundu 13 n'obutundutundu 6 Seventh Day banonono bakola ebitundu 2 n'akatundutundu kamu ate aba batalina nzikiriza yonna bakola obutundutundu 2 Abanono abakkiririza mu nzikiriza y'ennono bakola akatundutundu kamu ate aba Orthodox ne bakola akatundutundu kamu abalala nonno abakkiririza mu birala bakola ekitundu kimu n'obutundutundu 7 Abantu ebitundu 74 ku buli 10 banonono basobola okuyingirako mu kibiina ne basomako eggwanga erya Uganda lyongedde okulaga nti nno wana abakyala at least ko abasobola okuzaala abaana abasoba mu 4 Obwangazi bwaffe bulaga nti tusobola okuwangala ddala okutuukira ddala ku myaka 6-8 ate abo abatalina mirimu bali 12% n'obutundutundu 6 ku buli 10 kati abantu abo basobola okwekolerera nga balina emirimu abasajja bali 43% ku buli 10 ate abakyala ne babeera 33% ku buli 10 ennamba y'abannayuganda basobola okufuna amazzi amayonjo bano bakola 76% ku buli 10 ate amasannyalaze ne bakola 53% ku buli 10 abali mu byobulimi bali 62% ku buli 10 gano ge mawanga nga gayimiridde mu ggwanga erya Uganda abaganda bali obukadde 7,374
abanyankole obukadde buna mwe mitwalo abiri mulusanvu muchinana mbabiri ate abasoga obukadde busatu mwe mitwalo nsanvu mwe kumi satu mu bitano mu asatu mu bataano abateeso bali obukadde busatu mwe mitwalo kumi nena mu kakaaga mu nsanvu mu mwenda abakiga obukadde bubiri mwe mitwalo kyenda mwena mu kasanvu mu lunaana mu asatu mu musanvu ate abalango ne babeera obukadde bubiri mwe mitwalo nsanvu mwe kumi satu mu bibiri mu nsanvu mu musanvu ate abagisu ne babeera obukadde bubiri mwe mitwalo kyenda mu kakaaga mu lukumi mu ana mwenda abacholi bali akadde kamu emitwalo kyenda mwena mu lukumi mu lwenda mu kumi na basatu ate abalugwala ne babeera akadde kamu mu emitwalo abiri mu esatu mu bisatu mu kinana mu bana abanyoro bali akakadde kamu emitwalo abiri mu gumu mu kanana mu kikumi mu abiri mu omu ate abatwa ne babeera akadde kamu mu emitwalo kumi na etaano mu enkumi bbiri mu lunaana mu ataano mu munaana abakonjo ne babeera akadde kamu mu emitwalo kumi mu enkumi nnya mu bina mu nkaaga mu babiri ate abatoolo bali akakadde kamu mu enkumi ttaano mu bina asatu mu babiri abafumbira bawerera ddala omuwendo gwa mitwalo kyenda mu ena mu kenda mu lunaana mu nkaaga ate abamawanga amalala ne bakola omugatte gwa bukadde bunaana mu emitwalo kyenda mu esatu mu enkumi nnya mu ana mu mukaaga era tudda ku kusaidi y'obufumbo abantu abasinga okufumbira wano mu ggwanga erya uganda bafumbira wakati wa myaka kumi n'etaano n'okudda waggulu kati abakyala abali babaddeko mu bufumbo bakola ebitundu ataano mu kimu n'obutundutundu busatu ku buli kikumi ate bo abasajja bakola ebitundu nkaaga n'obutundutundu musanvu ku buli kikumi abakyala ebitundu nkaaga n'obutundutundu musanvu ku buli kikumi abo nno bakyali mu bufumbo ate abasajja ebitundu ataano mu kimu n'obutundutundu busatu bo nabo bakyaliyo mu bufumbo ebitundu asatu mu bitaano n'obutundutundu mukaaga ku buli kikumi abakyala tebannafuna bufumbo ate abasajja ebitundu ana mu musanvu n'obutundutundu bubiri nabo tebannabakuwasa obutundutundu mwenda ku buli kikumi abakyala bannamwandu ate obutundutundu busatu abasajja be basemwandu abaana bali mu masomero mukadde akatuufu banonono aba primary bakola ebitundu nkaaga mu mukaaga n'obutundutundu munaana ku buli kikumi ate abali mu secondary ne bakola ebitundu abiri mu bibiri n'obutundutundu busatu ku buli kikumi abasobola okusoma n'okuwandiika abasajja bali ebitundu nsanvu musanvu abakyala ne babeera ebitundu nsanvu mu bibiri ebitundu ebisinga okubaawo abaana abasoma wakati w'emyaka mukaaga ne kumi n'ebiri kuliko Karamoja enonono abaana ebitundu nsanvu bina n'obutundutundu bubiri ate West Nile ebitundu asatu mu bibiri n'obutundutundu bubiri Acholi ebitundu abiri mu musanvu n'obutundutundu mwenda amaka gayina wakira katimba k'ensiri kamu biri ebitundutundu kinana mu musanvu ku buli kikumi abantu abali ku insurance banono bakola ekitundu kimu n'akatundu kamu ku buli kikumi era ng'ekigezi yewasinga eno bali ebitundu bibiri n'obutundutundu mwenda ate Bukedi eno nno batono nnyo bakola obutundutundu buna ku buli kikumi amalwaliro mu ggwanga ebitundutundu nsanvu mu mukaaga n'obutundutundu mukaaga ga gavumenti aga private ne gakola ebitundu kumi n'obutundutundu mukaaga NGOs non government organizations ne gakola ebitundu bina n'obutundutundu butaano ate ago agali ku musingi gw'eddiini ne gakola ebitundu kumi n'obutundutundu butaano aga g'ekyalo gakola ekitundu kimu n'obutundutundu mwenda abalina obulwadde bw'emitwe abasajja bakola ebitundu kumi na musanvu n'obutundutundu munaana ate abakyala ebitundu kumi na munaana n'obutundutundu mwenda